Simbi Jira Disendaula, ne Major General Silver Moses Mukalazi, omuwabuzi wa President w'ebyokwerinda mu kibiina kya Mawanga Magate, boogedde ku famire eno ng'eyambye nnyo abantu okusingira ddala mu kisaawe ky'ebyenjigiriza. Weebale nnyo n'okubeera omutima ogwagaliza ggwe ky'osobodde okufuna abalala nabo gakifune. Kuba abantu bangi bw'aba aliko w'atuuse awulira nti abalala bonna balina kulya bulizi mu kitogwe. Alina character ne principles kwatambulira fe ezituyamba gayitamuntu. Abaana baabwe abakulembeddwamu Joanita Serunjoji batendereza bazadde baabwe ne boogeddeko ng'ekyokulabirako. Omugaga Gasta Lulentake naye omukulu agwetabyeko. Minisita Muyingo ne Maama Kalo basiimye abategesa akabaga n'abo bayambyeko mu lugendo lwabwe olw'emyaka asatu. Naye Mukama atukwatiddeko nti tuteesa. Mukwano gwange ono mulungi nnyo mu kuwuliriza, era awuliriza ayogera mpola mpola. Mugambe ekintu n'agamba oyo gw'oteesa, kale katukirowoozeeko. Kubanga mwenda mwenda contribution nnene nnyo ku kiti kyendi mwenda balali kwenyuma n'omu ono w'ekitiibwa teo lugega n'owekyo Henry Nsubuga yakusakidde eggulire lino ku lwa Bukedde TV.